Chokubiri mumbozi za fezi kwata kunzikirize zencha ulo. Tuchali kunzikirize yobu wangwa neno na yobu jaja. Eroru aliru katutandikire kuchitabo cha wejitu kufuche baita mzaula. Ate tuina ne chitabo eche sala chetuiti nambiko. Echirambika omwana w'omuddugavu okumuzaayo ku bwakatonda bwe. Ate era tukyawandiika ebitabo bingi ebyenjawulo kubanga omuddugavu kye baamuggyako ku kulamba bintu bi. Ekitabo kino kirambika obwakabaka bwa Katonda Namugereka era nga kino kiriko obubonero obulaga emijiji Tonda mwazaayita ng'atonda abantu. Emirembe omutonzi gye yatonda giri emirembe meka? Omulembe omutonzi, omulembe omutembuzi, n'omulembe omucwezi. Fetuli mulembe omujeemu ogwawaka. Era bye tukola byonna mu nzikiriza. Tufuba kuddayo mu butuukirivu Katonda bwe yatutonderamu. Kuddayo mu butuukirivu Katonda bwe yayagala. Kuba enteekateeka ya Katonda eri obulamu bw'omuntu. Bwe bulamu obulungi obutuukiridde obw'olubeerera. Naye tulwanirira nsi yaffe. Kyovola batulina oluyimba nti abazira nnyo abatukola ki? Abatusooka balwana nnyo mu ntalo ne bayagala nnyo ensi yaabwe. Kati emyoyo gy'abajjajjaffe abo gyatwambala. Bade era bagamba enzikiriza yaabwe tulwanyisa nzikiriza ndala yonna nga balina okukkiriza nti olw'okuba Katonda yatonda abantu mu mawanga gaabwe n'ennimi ez'enjawulo bino bye birina okugobererwa. Bagoberezebwe bonna tekwali n'ogu atali mu ki? Kati gwe bikupatirako nnyumba. Ye ebbanga lyonna lyamala ku nsi talina mugoberezi n'ogu atali mu ki? Kati nawe ye ssaawa odde ku buwangwa bwo odde ku nnono yo. Baliwo balekeere yaabwe ebikwata kwabo. Sibi chao, bina biya wakatoni. Ubimu kubigobererwa ng'omuntu yakeega ku nzikiriza eno, mwe muli okumujja kw'amannya ge gonna ag'Ekikristo oba ag'Ekiwarabu, olwo ne bakuwa erinnya ery'obuwangwa bwo era buli akkiririza mu nzikiriza eno ayitibwa jjajja. Tusinziira mu muzimu gwa jjajjaawo okukutuulako. Jjajjaawo yali ani ow'ekikaakyo. Omuzimu gwe wammwe baguyita batya? Ogwa wano ogulabye eri ennyumba gye mulabye Yesu bigwe muzimu gwa saaba kabona. Bagita kaasa mitala nnyumba ya muzimu. Era obimusanga nga ejjumba luba waligawesa kaasa mitala. Wabula ebimu ku nzikiriza eno ebyekyasinze okusanga be bantu okutya okugyegattako era wano kabona Ssekatemulengera atunnyonnyoddewo bulungi. Naye ekiratera okutya n'enzikiriza baba si benjegere ku bwongo obuwangwa bwabwe ne babuyitamu sitaani. Kati abantu baba balowooza nti bw'obeera mu bwongo bwobwo olina sitaani. Naye Katonda tagenda sala musango gwa madiini. Bayibuli egamba ajja kusala omusango mu nnimi n'amawanga. Bwaba wali musoga gukusalyanga musoga obuwangwa bwo bwali bukugamba ki? Eggulo twalabye ebimu ku bifo ebyenkizo ebiri mu nzikiriza eno. Wabula olwaleero katwongera okumanya ebifo bino ssaako n'ensonga lwaki byankizo nnyo. Tewali muyimbi wa Uganda atajja mu kifo kino. Lwakuba obatuuka eyo tebasobola kugamba nti tukola ki? Kubanga obujjanjabi buba bwa mu nkiso bwakwekweka. Tuli baddokita abatayanjala balwadde baffe naye kino kifo kijjamu abantu abamaanyi mu ggwanga lino. Abantu ab'enjawulo nabo batubuulidde lwaki beegatta ku nzikiriza eno na ngeri ki gy'ekyusizza obulamu bwabwe. Tuwulira emirembe mu nzikiriza eno olw'ensonga nti tuwulira nti twadda waka. Tuliramu eddembe nga nsi. Nina eddembe kubanga omuntu yenna bw'anywerera ku misamba gy'abajjajjaabwe bw'anywerera ku nnono atuve ku ddiini zino ezaaleetebwa abazungu. Naye omuntu okubeera ku nnono y'abajjajjaabe ng'ali ku lutembe lw'abajjajjaabe kale awulira yeeyagala. Bapasita bugerula nti basaddaasa abantu bafuna amaanyi naye buli kikolwa kibi bameza bakiteeka ku ffe tusaddaaka abaki? Omuntu mu buwangwa takkirizibwa kusaddaaka muntu ne bwe mba mpa muntu ddagala ne neesala sirimu waliko maawo. Okusinziira ku bakkiriza mu nzikiriza eno ey'obuwangwa n'ennono oba giyita ey'obujjajja bagamba ebizibu byonna ensi mw'etambulira biva ku nzikiriza ez'enjawulo ezaaleetebwa abazungu oba bayita abawalabu nga bagamba singa buli omu addayo n'asinza oba n'akkiririza mu ekyo ekimuvunaanyizibwako naddala ensonga y'obujjajja n'obuwangwa bwe kijja kuyamba kw'eggwanga lino okkula n'okuvaamu bizibu buli omu by'ayitamu. Nze Hasif Sekyunga, BBS Terefaina.